Loodi Meeya Eria Lukwago agamba nti alinze ebbanga kkooti okuwuliriza okwemulugunya kw'okumuggya mu woofiisi so nga abadde abeebuuzaako nga bakanda kumusuubiza. Mulindeeko afuuse mulindeeko. Tusaba kkooti ereme kozesebwa mu mizannyo gya kutwala buyinza bwa bannakampala. Ffe tetuyingirangako mu byabufuzi, tetulinawo nsonga ya byabufuzi. Omusango gwe gujja kuwulirwa. Kiraffe tetulinawo gamba nti tulina musaidi okulaba nti omusango tegujja kuwulirwa ng'abamu bwe balowooza. Omwogezi w'ekitongole ekiramuzi Erias Kisawuzi agamba nti omusango gwa Lukwago tebagwerabiranga. Tusuubira mu makati gwa November. Loodi Meeya n'abalala bayinza okubeera nga be bamu ku misango egigenda okubeera nga gijja kukozesebwa mu kiseera ekyo. Nate era Loodi Meeya Erias Lukwago atubuulidde nti awandiikidde abagabi b'obuyambi mu nsi yonna n'abalabula ku nsonga y'okuwola gavumenti ya Uganda ensimbi. Obutitimbe n'obutitimbe, obulindo n'obulindo, baddoona ze batuwadde, abaana n'abazzukulu ze banaasasula ng'ensimbi zino zibbiddwa, tezikoze mirimu gye giteekeddwa kkola. Zibulankanyiziddwa. Lukwago agamba nti ng'oggyeeko abakungu ba gavumenti okwezibika ensimbi eziva mu mawanga g'ebweru n'ebirala ebikolebwa balowooleza mu kubifunamu mu kifo ky'okuyamba omuntu wa bulijjo. Okusimba ebimuli n'okwera ku nguudo kumalawo obutitimbe bw'ensimbi buno. Kubanga buli lwobabuuza nti atwazimbyeyo oluguudo luno, gwe tulaba ekibuga kirimu ebimuli tulaba, naye nga kowa issues ng'amataba, ebintu nga housing, abantu basula bubi, abantu amataba gakyaliwo n'embeera efaanana bw'etyo. Tunoonyeza abogezi ba gavumenti okubaako kye batugamba ku nsonga eno. Omwogezi wa gavumenti ofuna opondo essimu ye tebaddeeko songa ye minisita w'ebyamawulire Rose Namayanja tutegeezeddwa nti aliko olukuŋŋaana lwabaddemu. Anist Wisdom Kiyonga, NTV ku ssaawa emu.